Butelevu butelevu mukwano okusenga betu endagala kwolinga bulijjo terabira okusubscribinga obeerenga tosa ebintu ebira ebirungi bicyajja nnyo ngaolubeebaza abatwegaseeko nti mwebale nnyo temujjanga okwo kakati mikwano gyange muli mutya nabaddemu ka break tubaddemu kufiirwa kitalo nnyo kitalo ddala eky'omukyala omuyimbi waffe Evelyn Lagu bamusaba mukama omwoyo gwe agulamuze kisa kakati mikwano leero tugenda kwogera ku mulongo ayitibwa Mayanja gw'omukyala wena wenna ali eyo bw'ozaala omwana ne yeeyubula omwana ono abeera ayitibwa Mayanja bw'abeera mulenzi munfuna bulungi sa ate bw'aba muwala omwana ono bw'ozaala nga muwala omwana ono abeera ayitibwa Namayanja kakati abalongo bano kuwembe bw'aba muwala abeera Namayanja bw'aba mulenzi abeera Mayanja kakati abalongo bano bazaalibwa omumbejja Nazibanja ng'omumbejja ono Nazibanja abalongo bano yabazaala mu mwannyina Ssekabaka eyali ayitibwa Kigala Eddambwe era abaana bano baana ba kibi kubanga bazaalibwa ab'oluganda kakati bano be balongo bannandekererwa era Nazibanja yabazaalira Sseguku wali kureeka Jansi abaana bano mu kuzaalibwa nnyaabwe yabundula amazzi nga mangi nnyo munfuna era muno omwana yali ayitibwa ekyewalula oluusi ekisolo mwe yajjira kakati gw'omuzadde azadde bw'oba ozadde bw'otyo omwana ono mwajjira bw'ozaala amazzi nga mangi nnyo yinza ozaala ekyewalula oba ekisolo kyonna kakati omulongo Mayanja atambulira mu bintu bingi mu bintu bino wammanga ngenda kuba nga mbigamba omulongo ono atambulira mu bintu eby'enjawulo okugeza omulongo ono asobola okutambulira mu mpologoma asobola okutambulira mu ngo kapa enkima nawolovu emigga egikulukuta ensaalu enkerebwe obumyu ssaako n'ebirala bingi nnyo omulongo ono mwasobola okubeera ng'atambulira ensolo enkambwe ezisinga kisinziira munfuna naawe aloota oloota empologoma oloota engo oloota enkima nawolovu biki ojja kumanya nti omulongo ono Mayanja oba Namayanja akubanja munfuna bulungi we nawe naliyo ng'oloota ebirooto oloota engo oloota engo zigoba oloota kapa newaziba nga kapa teziva wuwo ng'omanya nti omulongo Mayanja yandiba nga akubanja munfuna bulungi bagambye nti ono omwana muzaale era nga gwe mugga gwe muwulira ogwa Mayanja era tulina Mayanja wa mirundi ebiri waliwo Mayanja kato nga Mayanja ono ava e Kawempe ne tubaawo ne Mayanja Waswa ng'ono yatandikira wano eno Sseguku ku Lwentebe era ebiseera ebisinga bw'oba ozadde abalongo nga maddugavu naddala nga balenzi bali babiri oba ng'ozadde Mayanja kato ko ne Mayanja Waswa abalongo bano nabo bakambwe era batera nnyo okutambulira mu ngo abalongo bano baleeta nnyo akisidenti n'obwavu obuyitirivu mu kika era naawe atannabatereeza weezuule bw'obanga wazaala abaana bano nga tonnabatereeza ng'obanga bw'obazaala mwe tugenda osiba abaana abo kuba gwe kennyini nnyini eyabazaala nnyini bo ojja kuba ng'osibwasibwa mu makomera anti omulongo yasiba ate era yasumulula era abalongo basiba ne lubaale ssaako n'empewo omulongo asobola osiba lubaale ssaako n'empewo zonna kigambibwa nti Naalongo yasooka kuzaalira Sseguku omwana asooka ate owookubiri n'amuzaalira e Kawempe ejjinja Kalooli ate era waliwo n'abantu abazaalibwa n'emisota wamu n'amazzi ko n'engo abo nabo baba balongo munfuna kakati omulongo Namayanja tulina omulongo Namayanja omulongo Namayanja mwana muzaale era tulina Namayanja Nakato ne Namayanja
babirye. Kakati bano weba babanja obolo tanya abaana abato naye nga bawala era bwe balongo bajjajja bamweyana abalongo bano omulongo namayanja. Kyova mulabanga kyandibadde kirungi amazzi ago obutagaleka mu ddwaliro gy'ozaalidde. Bw'ozaalanga bw'oba ozadde mu ddwaliro n'osooka n'ozaala amazzi n'olyoka tozzaako omwana manya oyo mulongo waswa yasoose. Bagambye kyova mulaba nti si kibi si kirungi kuleka amazzi g'ozadde mu ddwaliro gy'ozaalidde. Amazzi ago olina okugawa taata w'abaana n'agatwala mu nfuna n'agatwala mu kika ky'omwana oyo. Singa mukizuula nti mwazaala omulongo mayanja awo kijja kuba kibanguyira okukola emikolo gye oba okumusiba ng'amazzi ago oba nga mwagatwala mu kika omwana oyo gy'azaalibwa mu nfuna. Naye oba temuyina ng'amazzi ago agaleka mu ddwaliro ate omulongo yatandika obbabanja naye nga gye wazaalira byonna wabireka mu ddwaliro, kyoba muyina okukola muyina okugenda gye wazaalira omwana n'ofuna ekiwuuka kyonna okuva mu ddwaliro gye wazaalira oba okumpi ne waadi mu wazaalira abaana abo oba mu lujja kale mu lujja lw'eddwaliro n'ofuna ekiwuuka kyonna nga kitambula. Bw'omala okufuna ekiwuuka kino okuva mu lujja lw'eddwaliro ekyo ky'otwala ne mugenda ne musiba ekiwuuka ekyo ne mukisiba ng'omulongo kubanga amazzi oba wagaleka mu ddwaliro mwanattu. Munfuna bulungi mutwala ekiwuuka ekyo nomera nga nga kyemukozesa okusiba abalongo kimusiba. Kakati omwana ono omulongo mayanja ebiseera ebisinga azaalibwa n'amabala amamyufu. Bw'ozaala omwana ng'alina ebbala erimyufu ng'omanya omwana ono yazaalibwa ne mulongo munne. Ng'omanya nti omwana ono yazaalibwa ne mulongo munne era nga ateekeddwa okuba nga aba yazaalibwa n'engo. Omwana ono afuna amabala amamyufu nga kino kye tuyita okwokebwa abalongo. Kakati ebimu ku bintu by'okulabira nti omwana oba omulongo mayanja ababanja oba akubanja ogenda kufuna obubonero buno wammanga. Sooka ddala ojja kufuna ojja kwokebwa abalongo ojja kubwa ebbala eryo ojja kwokebwa abalongo. Kkapa zijja kuba teziva wuwo nga kkapa ziba zikaabakaaba ewakaawo nga teziva wakaawo. Ojja kulootanga emigga oloota omugga ng'oli ku mugga oba ng'osena amazzi oba nga muli ku mugga oba ng'oloota ogwa mu mugga naye ng'omugga ogwo gukulukuta. Munfuna bulungi. Ebiseera ebisinga muba mulaba engo ssaako ne bunnamunda gye nga tebuva waka. Sinakindi okubiwulira nga bikaaba. Kakati omulongo ono mayanja akuloosa ekitoogo nga muno mwe musula engo. Omulongo ono mayanja akuloosa eddiba ly'engo oba sekyasa okuloosa eddiba ly'emmondo. Omulongo ono mayanja akanula abaana amaaso bw'aba abanja omwana aba akanukakanuka amaaso ne gabeera nga ag'engo. Omwana aba n'obusunga buyitirivu nnyo nga wulaba engo nti eba nkambwe nnyo. Omwana aba mukambwe ng'alina obusungu. Abaleetera okulumwa nakanyama omulongo ono mayanja. Omulongo ono mayanja abaleetera okusanyalasanyala mu bibatu ssaako ne mu biseke. Omwana aba tayagala kumusala njala. Alumya emba. Omulongo ono mayanja aleetera omuntu okubeera nga asowolasowolanga engalo ng'akwagula buli kaseera abeera ayagala nnyo okwagula kwagula aba mwana aba ayagala nnyo okwagula kwagula banne. Ebiseera ebisinga omulongo ono bw'aba nga ababanja mugenda okeera ku makya nga ewaka nga waliwo enkwagulo z'engo nga baatakudde takuddewo nga waliwo enkwagulo mu lujja. Munfuna engo nga yakwaguddewo
nga waliwo enkwagulo z'engo. Omulongo n'abaloosa enkoko ey'amayenje. Omulongo ono aleetera engo okubeera nga zeetaliratalira ewaka nga teziva waka, ate mwattu nga tezirina nnyo kye zibakosa kiri awo. Abaloosa nga mugabula ennyama embisi, omulongo ono mayanja, ssaako n'omwenge, naye nga mubigabulira mu luggya wakati. Abaloosa nga kapa zibaluma, woba omwakuloosa nga kapa zikuluma, oba sakyo nga weebase nayo mu buliri, omulongo ono mayanja, munfuna bulungi. Omulongo ono mayanja aleetera okubeera nga nawolovu tava waka, buli kaseera mba mulabaalaba bunnawolovu. Enkerebwe, obumyu, enkima, empologoma nga tebiva waka, oba si ky'okuzuukuka nga waliwo enkwagulo z'ensolo ezo ez'emu ku nsolo ezo. Akuloosa ng'olaba empologoma, obanga empologoma ekugoba, obanga enge egoba, obanga kapa, buli kaseera oba owulira kapa ezikaaba. Akuloosa ng'enkima ziggoba. Akuloosa emigga egikulukuta. Akuloosa enkerebwe, obumyu. Akuloosa ng'oli mu bisaalu, obanga olaba ekisaalu. Oba munfuna bulungi? Lwaki sibakumyawo mikwano? Tubadde tusoma ku mulongo ayitibwa mayanja. Munfuna bulungi? Ne bagamba nti omulongo mayanja ono ye mwana azaalibwa oba ye mwana gwe bazaala n'akola ki? Ne yeeyubula. Omwana ono abeera mulongo, abeera ayitibwa omulongo mayanja bw'abeera mulenzi, so ng'ate bw'abeera muwala abeera ayitibwa omulongo namayanja. Kambakumyawo mikwano, mwebale kumpuliriza. Temwerabira okusubscribinga. Mbeere nga temusiwa ebintu ebirala ebirungi bikyajja. Mbeere bulungi, mweraba.